Ebyambalo bino emula abafaza ebambadde. Omusika Anes Teacher Zengo na Skide Kitaawe omugenzi kachama muonge Asambazze Asambazze kyalobye kimugju yatekako nti yata Kitaawe. Ono bino abyogedde Mukwabya Olumbe lwa Kitaawe omugenzi kachama muonge Asambazze ku kyalo kiwalimu mu tawuni kansa Kasangate. Nina erinnya lyengezezzaako okufumba n'okukolerera nawe mulabye abantu b'entambula nabo b'enkolagana nabo omu ayinza okulooza lwaki buli kaseera mba nkulukusa amaziga. Kigambo kyali kinene nnyo paka kati kyankuba wala kariya yange oba CV yange oba ekifaananyi kyennyina eri abantu kyadamejingibwa naye nze ngamba nti ndi mulamu kuba mu Katonda mwentambulira naye nze muntu eyalina omukwano muyitirivu ne taata wange. Omukolo gw'okutuuza omusika gukoleddwa Mukasa Seguya wabula ng'ontanaba kutuuza musika asose kubuuza oba eriyo omuntu yenna alina ekiramu ky'omugenzi ekyawukana ku ekyo omusika Ssaalongo Ernest Kyazze ky'abadde nakyo. Wano mutovu Kanyange wategeereza nti eddaame taata wa Kyazze yali mukwasa era n'asibirya Kyazze entanda okuwuliriza baganda be wamu n'obutasalirawo mu busongo. Abadde mukwano gwange era n'ekiramu yakinkwasa. Era nze mbadde nakyo ne muganda wange twali babiri ndowooza ne muganda wange ali ku kyalo kuno era ekiraamo nakikwasizza abakulu banawumba we bali n'enkiwaayo nga bwe yakinkwasa era ne kisomwa naye twebaza Katonda olwa byonna. Mwana wange beera mugumu, kuuma amaka gaffe, kuuma baganda bo bawulirize. Ha, bazibu mbo mkuru wayo kete bawulirize nyo. Bula mawano, mwa mungu, ea desiderio ika, oyono, etula, eusese mawakota. Era wano Mukasa Seguya Andrew atandise okukola emikolo gy'okutuuza Ssaalongo Kyazze Ernest ne Lubuga we Benati Nakabiito okusikira Kitaawe kachama muwonge. Musanyu eri ekitalo ekiro twali mu nsiisira y'ekika nkakasa twadde na mwoyo mutuukirivu twabaddewo mbeera yonna ab'ekika ffenna nga tuliwamu abaana abazzukulu na buli omu twakkiriza era twalonze kubanga omugenzi teyalaama teyalaamira musika bula yalaamira ekika ne famire balonda omusika ono eyalondeddwa ku buyi obwo tali yekka ayina abugiriza ensonga yono omukyala we netakkirizibwa muzaala mu baana. Mukasa Seguya oluvannyuma atuuza Ssaalongo Kyazze ku busika n'ategeeza nti abadde Ssaalongo emirundi ebiri basoose kuyita bafamire ne bakkaanya era Kyazze n'akkiriza okumuggyako ekifundikwa kya Ssaalongo era n'alonda omulala gw'alaze abatuuze eyakwasiddwa ekifundikwa ky'obwa Ssaalongo si kulwanga okusikira Kitaawe kumuyita mu ngalo. Kyokka ate ekyewuunyisa ono ali takyalina Ssaalongo abadde yasukka eddaala lya Ssaalongo n'afuuka ekigwagwa kubanga abalongo abadde yabaddiŋŋana. Kitegeza abadde yafuuka kigwagwa kati wabaye abadde kigwagwa atenze ne mwambaza ekifundikwa awo atenze simanyi kye mba nfuuse. Mu mbeera eyo etteeka liŋŋamba erya ssemateeka waffe ow'Obuganda mu bulombolombo bw'Obuganda nti asooka neyeggyako ekifundikwa ky'obwa Ssaalongo bw'abanga awulira nga yeetaaga ekifundikwa ky'okusikira kitaffe. Mulyanga Edward Ssentebe w'ekyalo kya Nkima omugenzi gy'awangalira ng'ategeeza nti omugenzi yali mutuuze mulungi era n'asibirira okukuuma ebintu bya Kitaawe era asigale nga beebuuzaako. Ng'afissa obudde mu myaka gye najja nga tunyumyamu nga musajja ne twebaza Katonda ku lw'abaana nange nabaddewo byo byonna nga bigenda mu maaso ekiro olw'okusalawo ne bakulonda ng'omukulembeze waabwe. Seninde Zefania asabye abafamire okukwataganira wamu okukuuma ekitiibwa kya Kitaawe kuba Kyazze afuze Kitaawe nga kati mutaka ajjudde era ne bamusaba okuba omwesigwa n'okukuuma ebyobugagga bya Kitaawe. Olina okubeera nga otabaganya banno mu buli ngeri yonna naye newandibadde bakwadde okubatabaganya ate nabo bennyini balina okwetabaganya okuwa ekitiibwa kyo we kituuse.
Tone Sempebwa yaliko meya wa Kasangati Town Council nga yakiikiri Dr. Kanukiza Besigye asabye kyazo kukuma ekifundi kwa namutegeeza nti embugo zino ngweza buwangwa n'ennono nga lino okuzikuuma kubasiza sitaani. Oluko obukulembeze mu maka ga Kitaawo olubugo olwo tolusuula nga ki mateka. Ebigambo ebibadde mu ssomo ebibadde eryokubiri zibyensinza okukwata. Oluvannyuma Reverend Father Sempijja John Bosco okuva ku ekereziya ye Gayaza akulembedde mu misa ey'okusabira omusika nga mukwasiza Bayibuli sapule n'omusalaba ng'akabonerako obuwanguzi. Ate najagala okuwasa essaala ya nyaffe Bikira Maria eno ekuyambe nyaffe Bikira Maria eno mwegayirirenga abaana b'ekaana bwe baabulwa ekyokunywa beegayirira nyaffe omuzadde namugaa tetulina kyakunywa era nakikoonamu n'ayisa otwenge otuyidde obulungi. Nange njagala obba kuwasanya ffoona omuzadde abayambe nga bulijjo mu bigambo byammwe n'ebikolwa byammwe obuweereza bwo musobole okubeera nga butambula. Owessiga Lubega Nsambano asabidde abantu ababeera n'ebiramu by'abagenzi okubijjangayo ku olwo omugenzi lw'abaafudde kuba omugenzi okukola ekiraamo kino aba yakikola akyali mulamu. Bireete nga oli wakuwa ekiraamo kireete okiwebe kikwaki ekikwatako. Kubanga omuntu ayinza okulama nti nze bwe nfa tebanziika mu kirwanja kyange kino eky'emmaanyi bantwala ku kijja kya jjajjange e Bulemeezi